kusobola okubeera nga ozibukula enseke. Video eno egenda beera nga ekwatagana ku bintu bingi ate ng'ekwatagana ku double side oba eri abaami wamu n'abakyala. Mwannyinaze gwe ng'ekituufu onoonyezezza ddi, libuuze. Ngenda mangu nkulagira ku ddagala erimu egganda ly'osobola okubeera ng'okozesa ne likuyamba ku kizibu kyo. Okubeera nga tuzibukula enseke wamu eri omukyala n'omwami, biki byosaanidde okubeera nga okozesa? Ye okozesa ki? Ye bifaanana bitya? Bibeera bitya? Bisangibwa wa? Obikozesa otya? Olinongoosa otya? Oteekeddwa kunywa mirundi emeka? Yo mala bbanga ki ng'olinywa? Twetaaga eddagala lino egganda lye ngenda okuba nga njogerako wammanga wano, neekambe nga nkujjukisa nti nno entunda eddagala eribalansinga olusu ng'omukyala alina olususu olwafukuka, entunda eddagala erya mugaba okugoba mugaba ku lususu, entunda eddagala erikeza kabina ne hipu mu bwangu ziba za nnaku nnya. Nagamba omukyala nnabukalu tanyuma, oba omukyala talina mazzi tanyuma kubanga buli kiro oba buli kaseera obeera okuba nkalu. Entunda eddagala eryambululako ebisiraani byonna nebiba nga bikuvaako omudigo, obutaweebwa, obutaganja n'okuba nga toweebwa kitiibwa mu maka. Wano watali kwali eyo nga olina UTI, kabootongo, kandida, ekisuwansi mu nnabunnya nnabunnya tanyuma. Eddagala bwe lyosobola nga okozesa wamu namu abasiibwa wansi eyo oba okubeera ng'osiibwa wansi mu nnabunnya. Eddagala bwe lintunda eddagala lya breast farming obbanga okola ebbeere lyaffe mutima gwa mbogo oba okubeera ng'olisitula, entunda eddagala erisika enfulinnya oba abalongo baffe. Nagamba omukyala eyasika aba mukyala omujjuvu. Buli wobeera nga tewasika manya bumanya nti n'okyali mwana muto. Waaki abakyala baneno babasindika nnyo ewa bassengaabwe? Oba waaki omukyala agenda okubeera ng'awasibwa bamutwale wa ssenga? Kubanga ssenga ye ssenga amala ensonga zonna ez'obwa ssenga. Kono kisenga yayamba okubeera ng'ayamba ku muntu, kono omwana agenda okubeera ng'afumbirwa, okubeera ng'amuteekateeka oba okuba nga muteekateeka okuba nga muteekerateekera omuntu we. Mu bimu ku byo singa byateekako ensira ennyo okuba ng'omwana ono aba nabyo kwe kubeera ng'okuba nga asise oba nga yasika. Omukyala buli w'oba nga wasika oba n'ebbugumu wansi mu nnabunnya, omukyala annyogoga wansi mu nnabunnya tabeereka naye. Buli w'obeera nga wasika bulungi, zino enfulinnya zaffe ziggala nnabunnya yaffe eno. Kibanga okuzimba tooyi n'otagiteekako enzigi, ekitegeeza ekisu kijja bbanga kivaamu nga bwe kidduka eno wabweru. Kati zino enfu zaffe buli w'obeera ng'ozisise ne zibeera inci ezinnya oba inci ezisatu obuwanvu, ne zibeera inci emu n'ekitundu obugazi, zigenda beera nga ziggala bulungi nnabunnya. Wosika infection tezikutawaanya, wosika amazzi g'ekikyala tegaggwa mu luziro obonfuna, wosika obuwoomi tebuggwaamu mu nnabunnyaayo, wosika omukisajja takukyawa, wosika obuwagazi bweyongera, wosika omwami ayambibwa okubeera nga kuba akakyabali nga kyakuba akola ki alaba obonfuna. Muganda wange gw'alina ekibiina ekitono, wenjogera ku kibiini ke kakantu kaffe akabeera wansi awo akafuumuula amazzi ng'okola oba onfuna akakantu. Mwana wa ddadi oba nga wasika ne babeera nga bakuba ekiti bw'enkyabali, mwana wa ddadi kaba kagenda kufulumya sawundi wamu n'erizzi. Gwe atalina bbugu mu nnabunnya eddagala weeriri, mwannyinaze gwaleeyo ng'oyagala okubalansi ng'olusu olufaanagane eddagala weeriri. Gwayagala okululightening olutangaaza mu lube nga lunyirira eddagala weeriri. Gwayina red scars bisika ebya red weeriri eddagala. Mwabalina ebituli byempiso kabina eddagala weeriri.
mwaba ine chipa black spots ebidugavu ku lususu weriri mwaba ine mbalabe buli mbalabe wogira gajjalire kena forming ekintu kinene kinyokedde ke mabega ekipa black spot oba ekidugavu kubanga ogenda gitakula wogitakula egenda leeta omusaayi weeva musaayi egenda forminga enkovu weneeva mu nkovu egenda kuddugala ekukube ekibamba ekya black oba kye tuyita black spot kati byewala ebyo byonna ng'okozesa ekisigo kya Sema natural skin balance cream obalansinge ate ng'oba mukyala anyirira mwaba ine ensu eziri dry nga lukalu nga ne weesiiga ekifaananyi ekizigo kiti ekirimu oil mwana wadali musaawe mu obuzze muto okubeera ng'osiiwuuka mwaba ine emisuwa ejja kulina egyetimbatimba ku lususu eddagala weeri mwaba ine enkanyanya ku lususu eddagala weeri leka okubeera omugole leka okugenda ku birthday ya munno leka okugenda ku mukolo gwa munno gwonna naye ng'olususu terufaanagana bulungi oba terufaanana bulungi banga okola olususu lwo service lubeere nga lunyumirwa abalabi nawe nga lukunyumira obeere nga ogamba wallahi nyambadde akagoye nyumye olususu lwange mashallah lufaanana bulungi banga okubira ku namba yange eno 0706460376 katubenga tusoma ku ddagala ery'okubeera nga lituyambako mu kuzibukula enzige nagambye nti nno twetaaga ekitiibwa ekifumufumu twetaaga ekitiibwa ssere twetaaga ekitiibwa ekitonto twetaaga ekiyitibwa kafumita bagenge twetaaga ekifo abakazi twetaaga omuzibukula twetaaga entaseesa twetaaga emirandira gy'omulondo wamu n'essere nga ali mirandira obafuna muganda wange okwata ebintu byaffe binene n'obeera ng'obikoona ne bidda mu nsaano ensaano eno gye twagala waki tukola ensaano eddagala ly'okoonye ne lidda mu nsaano lisobola okuwangala emyaka 10 nga liryawo oba emyaka 10 nga liryawo eritali lino nga lyofumbye direct lifa mangu mu nnaku 4-3 liba lifudde obafuna muganda wange ne w'obeera nga walikoona lifuuka ensaano muganda wange okufa kugenda bba kutono okwata emirandira gya ssere n'obeera ng'ogiteeka mu kinuwo kyaffe n'ogitematema n'oba ng'ogisekula ne gigondera ddala ofuna eddagala ly'omukondwa nalyo n'obeera ng'osekula mu style ya foomu ya powder oba ng'olisekula oba olitematemamu n'oliteeka mu kino nga w'okozesera oli twetaaga ekifumufumu ekyo nakyo osobola okukozesa ebikoola oba emirandira osobola obeera ng'ofuna akafumita bagenge nako n'oba ng'okateekamu n'okoona ekifo abakazi n'oteekamu n'okoona kizibukula enseke ekyo twetaaga omuzibukula ate ogukko kabaka kabaka nnyo mu kuzibukula entaseesa mwana wa dadi mulungi nnyo ogwo empirivuma nnungi ddala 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 bannange byenjogerako mbitegeeza byenjogerako mbikakasa ebintu bino byenjogerako bikola singa obanga obikozesezza nga wenkugambye mwenyinaze benga okozesa ebintu bino eno osobola okubeera nga weddabululanga gw'omukyala tebinyuma kubanga ovaamu ekisu wansi tebinyuma kubeera nga osiiwa wansi tebinyuma kubeera nga ovaamu amazzi amakutufu gw'omukyala ng'olubuto luganye mugana wankozesa eddagala lino lyenjogeddeko omwami ng'amaanyi g'ekisajja matono oluteekayo ng'osammula waaki obukuumira omwana w'abandi mu bufumbo mu maziga kozesa eddagala lino eno oba wejjanjabe obeere nga weetereeza nga gw'omwami wagala ekinwa kyaffe oba waya yaffe eno ebeere solid olumamyo ng'esazza busazza nga gwagifuga gwasalawo nti emala oba temala mwana wa dadi beera nga weetereza nga gwe omukyala oba omwami teri agenda kufaako mu nsi muno okugyako gwe okwefaako gwe ng'oli eyo ng'emiti gye njogedde mizibu okufuna ewamwe bak nga onkubira enkuwe eddagala lino eno likozese oba ndikubira ekifaananyi kugambe gweko oba nkugambe nti nno osobola gusanga wano eno osobola okubeera nga obwejjanjaba nze siina kye njagala nnyo ky'amaanyi obala gwe ali mannya ng'oteredde nongaba bannange Sema wandagirira ekintu amata g'abaana gaago beera ng'obatwalira omugaati mwana wa dadi gwaleero enkiddamu ng'amazzi toyina ng'oli mukyala toyina mazzi completely
n'agaseerera nga tolina, kale kankuwe eri agaseerera. Bange ofune ekiyitibwa bamiya. Bamiya mulungi nnyo eri omukyala ayongeza amazzi. Bamiya omutoko ssaako n'oba ng'onywa ekikopo kya bamiya. Ng'omukyala ali ekyo, ng'obuwoomi toyina. Bannange, oba wootya nga towooma? Muganda wange, bange ofune eddagala lya muwoomya. Ogiwoomye nga weesammula. Mwana wa ddali omwami talina gy'agenda kudda ng'owooma. Omwami agenda kudduka olw'okuba towooma. Muganda wange benga weetereza. Abaami twagala biwooma, twagala bikazi birungi. Naye omukazi buli w'azaala abaana banna bataano mukaaga nga yejja ku mulembe. Kyovula afa abasajja ne tuba myaka 6-7 tusigala tukyakoona. Naye gwe ofuuka retired mu bwangu nnyo. Banange mwekoleko, musooke nga mu obufumbo bwammwe buwangala ate nga bunyuma.